Ebakka we wakkira enjuba, emmunyenye n'omwezi, Omuganda okutandika okubiraba ku ggulu nti ddala bya nsonga, Obwakabaka bwa Katonda bwakkira mu kika kiri kye bayita Bakka. Bassebo ne bannyabo, enjovu ye bwe bwagguluddene. Kaakati Ab'effumbe bakulu nnyo era balina omusambwa gwe bayitaani nti Mpanga. Jjajjaabwe bwe yagenda yaleka Mpanga, yaleka Mpanga. Balina omusambwa gwe bayita Kasolo, ng'akali kasolo ki nti Ffumbe. Ab'effumbe balina omusambwa nga bwolaba Aboolugave bwe balina omusambwa gwe bayita Kinene, ago amannya gwe batuuma. Bassebo ne bannyabo, njagala okubabuulira, Ab'effumbe era kyekika ekiyina ensawo, ensawo gye bayita basena ku jjengo nti kyafa kiina ki kyalina ensawo yaakyo nga teggwamu ssente. Era Ab'effumbe kyekika kyokka ekitatundanga ku butaka bwakyo, obutaka bwakyo buli Bakka. Ab'effumbe balina amasiga 3, amasiga gali 3. Erya jjajjaffe Sempala Ebulamba mulimanyi bulungi, erya jjajjaffe Nagaya mulimanyi bulungi, n'erya jjajjaani kakati naawe linoonye. Kyekika kyokka kirina amasiga 3, ate n'amasiga gaakyo gonna galiraaniganye. Ab'effumbe be bavaamu jjajjaffe oyo Kawumpuli, kubanga azaalibwa omwana omuwala Nakku. Nakku amuzaala mwani mu Ssekabaka Kayemba Lumansi Nantabulirirwa eyasabala ogw'ebbumba. Yamuzaalirawa? Enakaseke mu Buseekende. Mu Buseekende omwo balwejiira abatema akati ebuyego balwejiira afuna ekitiibwa eky'obwakatikkiro, kubanga yava mu ggulu nga yekkubo, ye yatema ekkubo nga yekkubo ye bulamu. Jjajjaffe oyo Kawumpuli bw'amala okubeera kkubo, yaddamu n'azaalibwa ng'ekiwuduudu. Ye yazaalibwa ng'ekiwuduudu ekimuyisa ekipumpuli, nga talina maaso, talina mikono. Kaakati omulongo w'abalangira, omulongo omukulu asooka bamuyita Kawumpuli, kyebava baga nti balwegira abaatema akati ebuyego.